Weewaawo akati omukyalo ono wa mmamba era omukyalo ono agamba nti alina omusajja amukwana naye ng'omusajja oyo yeddira mmamba, wabula omukyalo ono agamba nti amannya ge batuuma bo okuva ewaabwe ga njawulo n'amannya agatuumibwa ku ludda lw'omusajja oyo naye nga bonna bammamba. Ensibuko y'omuntu kye ki? Akati tuyinza okulaba ebika by'ennyonyi oba nga bonoga nti ekika ky'ennyonyi. Tuyina ennyonyi namuŋŋoona, tuyina ennyonyi nakinsige, tuyina ennyonyi ennyange, tuyina kkunguvvu, tuyina ennyonyi endiisa n'ennyonyi endala enkusu. Abo bonna bannyonyi naye ebyo byebika ebyafuna okwekutulakutulamu naye nga jjajjaabwe yali omu, kyeyuna emirembe, era ng'ebika ebyo byonna byonna jjajjaabwe ow'oku ntikko ayitibwa kyeyune emirembe, mwe mwava obutaka obwo bwonna bw'owulidde obw'ennyonyi ezo. Abantu abasinga obungi mu nsi muno ekintu kitandika kimu ne kifuna amatabi, era nga bw'owulira nti amadiini gano ag'abazungu mu Uganda bwe gaali gajja amadiini ga mirundi ebiri, obusiraamu n'obukatuliki, naye gazze geeyozaamu. Obukatuliki mu ntandikwa oba bwatandika ne Orthodox Church oba Abasoddokisi. Abasoddokisi ndowooza ate mwe mwava Abakatuliki ddala, era Abasoddokisi be bali ku nsinza y'Obukatuliki embereberye ng'eyingira mu Buganda wano. Abasoddokisi mwe mwava ndowooza Obukatuliki, ate Obukatuliki ne muvaamu Oprotestant, bwe butyo n'amakyaki amalala mulimu bangi okutuukira ddala ku balokole, madiini ag'enjawulo agakkiririza mu Yesu oba Yezu. N'Obusiraamu bwe butyo, tulina Abasiraamu bakabalaza, Abahindu, Abasunni ndowooza be bakabalaza, Abatabbuliiki, ab'enjawulo. Akati ekibiina kiba kyasooka kuba kimu. Abantu olw'okuba basomyeko abantu bagezigezi, oli n'alondoba y'akalayini n'aga kano engeri gye tutakagoberera, nange kaŋŋonjewo ekibiina tugobererenga layini eno kubanga mu Bayibuli mweri ntuufu oba mu Kulaani. Bwe batyo ne bagenda nga bateekawo ebibiina eby'enjawulo era ne bifuna abagoberezi. Okwo nno kwe kwava amadiini okwala. N'ebintu ebirala bingi, ne bwebeera kampuni ng'owangadde n'abakozi emyaka 15 muvaamu omukozi n'akoppa ekyo kyennyini ate n'atandikawo ekirala. Ebintu ebimu bimerukawo oluusi mu mitima emibi, oluusi egyekko, oluusi oli n'alaba ofunirawa n'ayagala ayingirirewo, oluusi attewo, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Akati ebyo ng'obitadde ku mabbali, ebintu by'ebika bino era nabyo bitandika bityo nti ab'emmamba bava mu jjajjaabwe omu ne batandika okwekutulakutulamu, bagamba nti ffe tuli bammamba nkerekere, ffe tuli baagabunga, ffe tuli baamuguya n'emmamba endala, naye nga bateeka okuba nga jjajjaabwe obulandira bwonna mu kika ky'emmamba bulabika buviira ddala mu gabunga. Okwo nno kw'oteeka n'ekika eky'engabi. Ab'engabi balina engabi embiito, ensambaganyi, balina engabi ennanzi n'engabi endala, naye nga zonna ngabi, okitegedde. Era ne bateekawo n'ekintu ekigamba nti ab'engabi bwe beesanga beewasa, naye ng'ekisolo kiri kimu ngabi. Ngabi. Akati n'emmamba bw'etyo, ne bazzukulu ba kyeyuna emirembe bwe batyo. Ennyonyi enkulu ekulira ennyonyi zonna y'ennyonyi ennyange, ennyonyi nakinsige. Ennyonyi nakinsige jjajja waayo ayitibwa kyeyuna emirembe, era kyeyuna oyo jjajjawo ennyonyi zonna.
kubanga ekintu nnyonyi kiba nnyonyi, tekyawukana. Buli kinyonyi okisanga kinyonyi. Okwo kw'oteeka ab'omutima. Ab'omutima nga basenga ebbaale gwali mutima gumu era teri mutima gwakubiri. Omutima ogwo guyitibwa omutima omuyanja era batulidde ddala ku mayanja kwennyini jjajja omubereberye kwe yateeka obubudamu. Naye oluvannyuma lw'okufunamu obukwakkulizo n'okugoberera obulayini obumu n'okwewakanya, oba oluusi abantu basobola okubeera awamu, ono naye n'ayagala obukulu nga n'oli alina obukulu, oba ono n'akayanira entebe y'oli, entebe y'oli n'egaana, ono n'asalawo agenda agunjewo entebe eyiye. Bwe bityo ebintu by'okugunjawo ebika eby'enjawulo bwe bityo bye byatandika. Akati ne bajja bafunamu omutima omusagi. Era omutima omusagi ogulaba nga mutima naye nga gulimu effumu munda. Mutima omusagi guva mu mutima muyanja, ekika kyali kimu. Era ne bali ne bafuna amannya ge batuuma era ne jjajjaabwe ow'obutaka bwabwe. Naye ng'obutaka obufuga omutima, butaka bw'ebbaale, mutima omuyanja. Kyava mu kwewakanya. Bwe gutyo ne ku Bakabaka mu Buganda wano, Busoga okutandika okufuna kabaka. Abaana baali ba Luganda mu Buganda wano, naye nga tebasobola kutuula mu ntebe emu. Omu n'agenda afuga awalala. Kyabazinga bw'atyo bw'atandika. Era bw'atuuka eri entalo zaali nnyingi, abantu b'eri bo balwananga amafumu basogga busozi, amala kutuukako n'alyoka akusogga effumu. Abeeno baasinziiranga wala. Ennwana y'abano yalimu obumanyi, ennwana y'abali yali ya kito. Ennwana y'abano osinziira wala n'ofumita omuntu, n'ogalula n'ofumita omuntu ng'oli walako. Ate bali okukozesa effumu eryo amala kusemberera n'akusogga. Bali abasoga. Kale nno abaana basooka kuba ba Luganda era abasoga Baganda. Era abasoga ebintu bye bakozesa ebimu mu mpewo zaabwe ojja kusangamu embugo bwe bityo. Ebintu ebisinga tebyawukana nnyo, weewaawo nga balimu ekintu kye bayita obucwezi kingi kubanga bali kintabuli, kubanga mulimu amawanga agasangibwamu gamba nga abasoga ababereberye abasangibwa mu kitundu ekyo oba mu bbendobendo eryo. Abaana baali eno nga ba Luganda mu Buganda, omwana omu n'asenga e Busoga. Bwe kityo ne mu Bwamuleeguza era bwe kiri. Muleeguza e Kannabulemu e Lusozi waliwo Ssekabaka ono atudde Ekibulala. Simwerabidde nno Ekibulala. Waliwo Ssekabaka. Okitegedde, b'abaana baali ba Luganda. Omu n'agenda Ekibulala gye yagwa. Okitegedde. Kakati ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Akati ab'emmamba, ekituufu mu nsibuko y'omuntu oba mu bika kubala byatandikawo, amannya ag'ab'emmamba gaawukana nnyo mu masiga gaabwe. Ekyokwawukana ekyo ojja kukisanga mu masiga, naye omubala gwammwe guli gumu. Sirya mmamba amazzi nnywa. Tegwawukana mu masiga gonna ag'enjawulo oba mu ttayita ez'enjawulo, nkerekere, muguya, bwe bityo. Sirya mmamba amazzi nnywa. Ate oba owulidde omubala gubagatta guli gumu. Ate ne bakugamba nti amannya g'ab'emmamba gaawukana nnyo mu masiga, gwe notakitegeera. Ekyokuba nti bali batuuma amannya malala nammwe mutuuma amannya malala, emmamba temweddira emu. Okitegedde? Sirya mmamba amazzi nnywa gwe mubala gwabwe ogugatta emmamba yonna wadde ng'eyawukanye. Ne baba n'omubala ogwokubiri ogugamba nti togobeka. Okitegedde? Togobeka. Omubala ogwo otera ogusanga mu ssiga lya Gabunga. Okitegedde? Naye nga amannya gaawukana. Okitegedde? Mu bika byonna balina essiga erya Wampona. Okitegedde? Wampona. Ebusami eryo essiga weeriri erya Wampona, Ebusami. Ne bajja babeera n'essiga erya Luvule, Esserinnya. Okitegedde? Ne bajja baba n'essiga erya Kiyaga, ndowooza mwe muva ba Kiyaga, banna Kiyaga.
essiga lya kiyaga lisangibwa Essanda, ne bajja baba n'essiga erya Miiro Eruubu, ne bajja baba n'essiga erya Katenda Ezziba, ne bajja baba n'essiga erituumwa ewa Mugula, okitegedde, ne bajja baba n'essiga erya Kisanje oba Kisanje Majjo, era ne bajja baba n'essiga erya Ssenfuma Kanyike, abatuuma Kanyike oba Nakanyike, ne bajja baba n'essiga erya Sebawutu Ensamu, ne bajja baba n'essiga erya Miiro Ezinga, ate ne bajja ne baba n'essiga erya Mulinde Mulajje, ne bajja baba n'essiga oba essiga erya Mulinde Mulajje, okitegedde. Awo nonna bataka mu kika kya b'Emmamba, naye amannya agatuumibwa agamu gaawukana, era nga mulimu n'amannya agamu ge mutawulirangako. Mulimu Bakyazike, Bakanansa, mulimu Ntuulo, mulimu Naggenda, mulimu Kanaabi, Mangaala, Kibunga, kitegedde, n'amalala mulimu Kizuuka, mulimu Kabwama, Nakaye, Nakabonge, Nakiyaga, baani. Awo nonna amannya gali mu masiga ag'enjawulo. Mulimu Kaliga, Nansove, Ssekkubwa, Namazime, Namugazi. Awo gonna amannya gali mu masiga ag'enjawulo. Twogedde amannya ago nga tetulondobamu ssiga limu, wabula mu masiga ag'enjawulo. Mulimu Nanca, Nanca, Nakaggwe, Nakiwolo, Buwunga, Mugwanya. Awo gonna amannya ga Bammamba. Mpindi, Luyombo, awo gonna mannya ga Bammamba. Bamuganyi, Basseggumba, Bakamirante, Basserwanja, Bakawunya, okitegedde, Bamasaane, Bamatwenda, Batwenda, Balyama, Lugayizi, Baluuti, Bassekatawa. Mulimu amannya g'otawulirangako, okitegedde, Nabaabo, Nambogoli, Nakifamba, Nakazaana, Kasawulu, Kakulu, Kifamba, Lwanjoka. Ago gonna amannya gali mu masiga ag'enjawulo. Bakikwaku, Bassegembe, Bassebayizi, Bannaluwoga, Bannaziwa oba Nabaziwa, kubanga Naziwa lya nnyonyi. Nabaziwa, Bannagadya. Nagadya nno musambwa gw'Essese mu kitundu ekya Maama Nabuzaana, era omusambwa ogwo Mukaamukasa. Tulina Bakalujje, Bakayiwa, ate nno Kayiwa ne mu Bekkobe gyeriri, Bakiggwa, Bakunobwa, okitegedde, Bassemafumu, Bansangi. Ago gonna amannya gyegali mu kika kya b'Emmamba, okitegedde. Tulina Bansuubuga, Kizito, Nansuubuga, okitegedde. Ago nno Nansuubuga ne Kizito ne Nansuubuga gabuna mu bika mu masiga gonna. Bassendiwala, Bakyameze, Bakadeeyo, Bamubiru, Bangi, Banjo, Kituuka, Sebalu, Mulima, Sempaka, Mangi, Mwenangu, Namubiru, Ndagire, okitegedde, Namuwaya, Nababinge, kubanga Nakibinge asinziira eyo, kakati abawala batuuma Nababinge. Mulimu Kyanamira, mulimu Kaddeyo, Kyameze, okitegedde, Kibinge. Kakati amannya go gonna ga b'Emmamba, awo gonna ge twogeddeko, gabuna mu masiga ag'enjawulo okuva mu mmamba ez'enjawulo. Era amannya ge twogeddeko tulina ensonga lwaki tugoogeddeko, kubanga ga njawulo, tegatera kutuumwatuumwa, okitegedde. Mwe mujja kumanya amannya ag'ejjenjeero ga Mubiru, Bannanca, Bakyazike, amannya ag'enjawulo, okitegedde, ag'ejjenjeero ge mutera okutuuma, naye eriyo amannya ge mutatera kuwulira naye nga ga Bammamba. Akati ne wabeerawo ate amannya agava mu mituba egya Kasolya. Waliwo Bamukuye, Bakijjambu, Bassembwa, Twaliraana, Kiyegga, Ssennyama, okitegedde, Nakyekoledde, Ndagire, Namubiru, Luninze. Mulimu oba ne Baluzze, ndowooza
mulimu bakyobuula nanyingi nawaali nakkazi okitegedde amannya ago gotatera kuwulira kyoloobi kibenga kirabira kasozi nakanyike ebintu ebyenjawulo amannya ago gaviira ddala mu mituba gya kasolya obusolya bwabwe obwenjawulo nanziri namyalo okitegedde akati ebintu ebimu byetaaga kwegendereza omuntu bw'omufuna nga wa kikaakyo ng'era owulya mwatula nti mmamba ate nga mweddira mmamba tulina ab'emmamba kakoboza tulina ab'emmamba gabunga tulina ab'emmamba nankere tulina ab'emmamba muguya mmamba ate nankere nabo bandibadde tebeeteeka mu mmamba bandibadde baga tweddira bikere okitegedde bandibadde baga tweddira bikere neera owulya tayito mmamba akati omusajja ng'oyo ng'omufunye era bye bino bye muwulira oluusi ne mutuuka okutereeza empewo nga zirimu kaseegu zirimu amawano amawemuukirano abaana ne mujja mubazaalira mu nsobi abaana mu maaso bwe batuuka okudda ku buwangwa n'ennono okwetereeza mu bika ne balemererwa nga abazadde baasobya ebintu byasoba abaana bakikula kimu abaana tebalina bukojja owulya tayito waggulu nti mamba so n'owenkerekere oba nankere nayaga nti mamba owa nankere yandibadde aga nti tweddira kikere butereevu naye owulya nti mamba gabunga okitegedde n'owulya nti kakoboza n'owulya nti muguya mamba okitegedde mwenna jjajjammwe waggulu mulina Ssekabaka Bemba Musota okitegedde era nga Katikkiro we yali nfudu Ssekabaka yali afuga ebiseera ebyo ng'ebika tebinnajja mulembe ogwo gwali muwawa emmamba yaliwo ate ebiseera ebyo emmamba yali tennaba kwewakanya emmamba yali etambulira mu lubulumu bino bizze jjo nga bw'onoowulira nti ezzinga eriyo essiga lya Miiro ate Miiro najja afuna amuwakanya yali mukyala nga yeeyita Namiiro najja akola amatwalo ewalala amatwalo ago nago ne bagajjamu essiga ne baga nti essiga ly'obunnamiiro kyokka ng'ate omukyala mu mmamba yandibadde tabeera na ssiga abo bonna bammamba Miiro ezzinga yayina mwannyina ne bafuna obutakkaanya mwannyina gye yagwa gye yakuba amatwale ne batuumayo ebunnamiiro kubanga ye Namiiro eyo nayo ne lifuuka ssiga era nalyo lyafuuka ssiga era nalyo liyina abagoberezi naye nga kituufu essiga eryo ery'omukyala ttuufu gye riri naye ng'ate omukyala yali mutuufu mu ssiga lino kuba baatambuliranga mu ssiga limu ne Miiro akati ebintu ebisinga bye mulaba olwaleero byava oluusi mu kwewakanya n'okweyisaamu amaaso n'okwagala obukulembeze ate n'okwebuuza lwaki gundi atuula mu ntebe ate nga mwenna mwolekerwako obuvunaanyizibwa oba obukulu okitegedde obuyinza oba obukulu ne mu buvunaanyizibwa bwonna bwe tutuddemu mu nsi mu bukulembeze era omuntu atuula mu ntebe nga waliwo agyegwanyiza oluusi taba mulungi oluusi akola obwambega oluusi okwagala okusaanyawo n'atuddewo bwe kityo bwe kyabanga ne mu Bwakabaka bw'edda Kabaka yabanga ku ntebe ye ng'alamula eno ebbali ng'alina akakuukuulu kuliko abamulwanyisa abeegwanyiza obuyinza obwo kale obutaagaliza n'obusekeeterezi n'obunnanfuusi bwava dda n'embika bwe bityo bw'osanga ebika nga mwatula ekintu kimu nti ngabi naye n'ojja osanga eno mu masiga nga gaawukana oba n'osanga ennyonyi naye nga buli nnyonyi oba nakinsigi oba namuŋŋoona balina obutaka bwabwe obutaka bwa bannamuŋŋoona butudde kasaka okitegedde n'ojja osanga nga balina amatabitabi ag'enjawulo obutaka obw'enjawulo ng'omanya nti abakulu abo abataka abo edda baafunamu obutakkaanya naye bava mu nnyonyi ki nnyonyi nakinsige ye bafuga kitegedde nakinsige eva mu kyeyuna emirembe era nga kyeyuna emirembe ye jjajjaabwe omukulu akulembera bajjajjaabwe bonna okitegedde era yennyonyi efuga bonna akati ne mu mbeera zino bwe zito bwe ziri ne mu bukulembeze obw'amawanga bwe bityo bwe biri obukulembeze bwonna bw'olaba bwe biri kutuukira ddala mu makyaki abakulembeze b'erosi bamemba ba paalamenti baani buli kifo kyonna kibeerako akyagala kubako akyeyagaliza ate oli bw'atuula mu kifo ng'afuna nnyo ensimbi abantu abasinga bamukubira enkiiko baga nti lwaki afuna ssente naffe twandikoze bwe tuti ne bwe tuti ne bafuba okulaba nga bamukkakkanya kintu ekifaanaganako bwe kityo kale no ensi bwetyo bwetambula ate era olina kuba mugumu ng'oyita mu nsi eno akati omusajja oyo ow'emmamba bw'oba ng'osazeewo mwagalenga ggwe oyinza omumubalako akasente oyinza omumubalako okukwata obulungi
oyinza omubalako okwagala ng'alina omukwano mungi ng'olaba ajja kukuuma obulamu bwo, naye lowooza ku kijja mu maaso bye birooto bye mufuna nga mwegatta ne bannyinammwe, mwegatta n'abaana bammwe, mwegatta ne bannyinammwe oba bakitammwe oba bannyammwe oba abakazi ab'ekikula ekimu. Bwe batyo bajjajjaffe bajjanga batambula, oluusi n'atambula n'agenda mu kibuga n'asangayo omuwala we beddira omuziro ogumu n'amweganzika kuba ne bakula omukwano, oluusi ne bazaala n'omwana. Omwana n'ajja akula mu nsi ng'ebirooto bimuyitirako byakwegatta na myoyo, yeegatta n'abantu ab'ekikula ekimu naye nga baali bakadde be, beegattira mu kikula ekimu, baali bakadde be. Oli asanga mwannyina n'amwagala wadde nga temuva mu luggya lwa kitammwe lumu, naye era tayito waggulu ebeerayo y'ensibuko y'omuntu. Tuva mu kasolya ki? Omutaka waffe yaani? Tweddira kika ki? Londoola ekika, tweddira mmamba. Wadde mwawukanya amannya naye mmamba teriyo mmamba yakubiri, mmamba eri emu. Kansubire nti ontegedde bulungi, awo nno wava mawemuukirano. Era ennaku zino amawemuukirano n'amawano, obusobe ne kaseegu ne kaggwa ensonyi bifumbekedde ku birooto by'abantu. Abantu tebakyawasa, abantu tebakyafumbirwa, abantu tebakyeyagalira mu nsi. Fumbo kati bwaliizi, bw'ozaala olwalera abaana wano 2 wali ozaalawo omu. Abakazi balina abaana mu bakitabo ab'enjawulo ate baba basuulira. Teri musajja awasa mukazi ali mu nsobi, teri mukazi afumbirwa musajja ali mu nsobi. Ekika kirina ensobi, abaana mwazaalibwa mu nsobi. Bajjajjammwe bazze boonoona emirembe egiwerako ng'ena. Kati abaana abaliwo ab'omulembe guno mutambulira mu nsobi, temuli batereevu, temutuukiridde, temuli batuukirivu. N'olwekyo tewaliwo obufumbo obusobola kubeerawo ne butabagana ne buwangaala emyaka 3 obaana oba ne muzaala abaana nga mubalabako ne mutuuka okufa ng'abaana batula taata maama nga tebafunyeemu muziro mulala gwa bannyaabwe. Akati ebintu ebifaanaganako bwe bityo biva mu mbeera y'ebintu. Bw'oba osazeewo musajja oyo ng'akukwana, ng'olaba anaakukwata bulungi, ng'olaba anaakwagala, ng'olaba amugabi, okitegedde, ng'ate g'olaba ensi abasajja abasinga bazze bakulimba naye ng'ono omufunye nga mwesigwa, okitegedde. Ky'oba olina okumanya first sooka olowooze era osalewo ogambe nti nsobezza. Bw'omala okuza nti nsobezza olyoka oyingirira ekintu naye ng'okitegedde, nsobezza, okitegedde. Bw'ona olowooza ku zadde lye eririjja lye mulizaala ng'olina omusajja oyo n'olirowooza n'olisaasira, omusajja mwesonyiwe kubanga ebyensi tusanga bisange. Buli muntu yazaalibwa mwereere nga tayambadde, era buli muntu teyamanya nti ndifumbirwa gundi. N'olwekyo omusajja owo ali mu maaso ajja. Kino njagala okisalewo nga ggwe okusinziira ku njagala gy'akwagala n'obwetoowaze bw'akulaga n'omukwano gw'akulaga. Osalewo nga ggwe ne mu mutima gw'omukyamu omanye nti nsobezza n'ezzadde eririjja nga tolisaasidde. Ekikoono oba okireeseemu amawano, amwemuukirano bwakaggwa ensonyi eri abaana n'abazzukulu abalijja. Bwe gutyo bakitaffe bajjajjaffe bwe batyo bwe baatuyiwayo. Okubonaabona kw'abantu abasinga obungi olwaleero mu nsi kwatandika kutyo. Abaana babonaabona, abaana babuliddwa emirimu, abaana buli kintu kye bakola kyonna kiyita ku kkono. Abaana batambulira ku kkono, obwongo bwesulise. Olw'ensonga tuli mu nsobi okuva mu bajjajjaffe ensobi ze baakola. Abamu baayagalanga ku baana be bazaala, abamu baayagalanga emiziro gy'abannyaabwe. Oli n'atambula mu kibuga n'asangayo omuziro, ng'omuwala yeddira omuziro gwa nnyina. Olw'okuba bali mu kyama teri abalaba, omuwala oyo n'amwagala. Oluusi n'amuzaalamu omwana, oluusi n'atamuzaalamu. Bazze basobya obwereere bungi. Abantu bazze babikkula obwereere obutasaanye kubikkulwa. Katwalira abantu ebirooto bibayitako kuloota busolo nga buli bweru. Abantu ababeegattako, abantu abeegatta ab'ekikula ekimu, oluusi bakazi n'abakazi, oluusi basajja n'abasajja. Buli lwoloota ekintu ekiraga abasajja n'abasajja omanya nti mu kika kyammwe okuva mu bajjajjammwe mulimu abantu abazze beeyagala naye nga beddira ekika kimu, kyekikula ekimu. Ye kaggwa ensonyi, omuntu atalina nsonyi akeera enkya ne yeebaka ku mwannyina. Okulaba abasajja n'abasajja nga beesiyaga, abasajja nga bali mu kikula kimu, okitegedde. Ensi abantu bagyonoonye nga basinziira ku lubereberye nga bwe lwali, kubanga ffenna twava mu bantu babiri, omusajja n'omukazi. Bwetu ne tujja nga twezaalamu nga tetuziza. Ensi bw'emala okujjula n'ewera, abantu baafuna amagezi agagamba nti omuntu teyandyegasse na nnyina, omuntu teyandyegasse na muganda we. Amagezi ago era gaatuweebwa Katonda. Ne tuva mu kitundu ekiberebere ne tudda mu kitundu ekyokubiri bwe buzaale, ne tutandika okussa ekitiibwa mu buzaale bwaffe nti nsibuka gindi, jjajjange ye gundi, kitange ye gundi, maama wange ye gundi. Ebika ebyo mbizira sibiwasaamu. Katonda yatuwa amagezi ag'okubiri. Waliwo amagezi amabereberye abantu we beezaalirangamu, kubanga twava mu bantu babiri, abantu ne bajja nga beekwana, abantu bajja beezaalamu okutuuka ensi lwe yawera. Katonda bwe tumala okuwera n'atuwa amagezi agagamba nti naye olunyiriri mw'ova luleke toluwasaamu, okuva ku bukojja bwa kitaawo n'obukojja bwa nnyoko.
ekikakyo ne maama wo ebukojjaabo abo tobawasanga ebintu ebifaanaganako bwe bityo nti obazira. Akati bwe tumala okubangawo ekyo ng'abantu nga tufunye amagezi n'omanya olunyirimu ova n'ogamba olusi lwebakako, olwaleero n'oddamu n'olwebakako ne weebaka ku muntu akuzira, abaana oba ozzeemu ensobi. Ukitegedde? Weewaawo kiyingiremu ng'omanyi nti nzizizza omusango, nkoze ensobi, kikole mu kyama, emmamba eri emu. Kitegedde? Zaali njawukana, bwali butakkaanya, bwali buteeyagaliza, buli omu n'agenda asenga omutalo omulala, ng'abaana abooluganda bwe banaagamba nti twagala kubeera wamu oba ne bayomba nga bazaaliddwa kitaabwe omu, abaana abalenzi 4 ne bafuna obutakkaanya ne bayomba ne beefunamu entondo ne bagaa tetujja kulinaanigana. Baasikira ekibanja kimu ne bakitemamu ensalosalo, omu n'agamba nze ntunda w'engabanye ngenda ggula ssingo. Bwe batyo abantu abasinga ne bajjajjammwe baasenga mayiro ne mayiro, oluusi kyava mu butakkaanya naye nga byama. Mu abazzukulu temubimanyi naye nga baayawukana. Kyali kibanja kimu, kitaabwe yakibalekera. Bwe baatuuka okugabana baafuna obutakkaanya, ono baamuseera, baafuna ebyabaawulayawula mu mbeera z'obuntu. Omu n'atunda ewuwe n'agenda asenga essingo, omulala n'asenga ebulemeezi, omulala n'agenda mu buddu. Mu abaana abazzeewo olwaleero muwulira buuzi nti tulina jjajjaffe essingo, naye nga bw'ogenda n'omukyali atakubuulira byaliwo naye nga zaali njawukana. Bwe bityo n'embika bwe byali, owulira nti gabunga. Okitegedde? Gabunga, n'owulira kakoboza nankere, n'owulira muguya, naye ng'emmamba beddira emu. Baasooka kuba muntu omu, jjajjaabwe yasooka kuba omu. Olw'okweyagaliza obukulu n'okwegwanyiza n'obukwakkuliza obw'enjawulo, tiffe tugoberera kino biki, buli omu n'agenda n'abagoberezi. Bwe batyo ne bagenda nga bazaala okutuuka okwala, era buli omu n'ayatula obutaka gy'asibuka, era obutaka bwa njawulo mu bifo eby'enjawulo. Kansuubire nti otegedde bulungi. Omusajja genda omuwoomerwe, genda omwagale, genda omuwe, genda omuganze, naye ebigambo ebyo bigoberere bye twogedde. Bw'oba olinamu senga w'omutima ng'olinamu n'omutima omukulu, oluusi omusajja oyinza okumuleka. Bw'oba togoberedde ebigambo byange osobola okugenda naye mu maaso. Okitegedde? Naye nga muganda wo ojja kuba weebase ku muganda wo. Weewaawo, ye nze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.